Mulinya lya patiri nelya mwana nelya mutukirivu amina mwasuze mutana baluganda bagalwa lero nakulu akutano mwiki ya fya 2019 mu buddo bwo mwaka atenge nakuzo mwezi zo zili 2025 omwezi ogwa mulukusa bitungo tungo October omwaka 2024 kino kye kigambo kya Katonda kyatuwadde tukyebulireko esome erisooka livudde mu baluwa Paulo omutume gyawandiikira Abefezi omutwe ogwokuna olunyiriro olusooka okutuuka ku lw'omukaaga abooluganda mbeegayiridde nnyo nze ku lw'omukama muyisenga ng'abaalondebwa ngammwe bwe basaanye okuyisa mubeere beetowaze batuufu bagumiikiriza nga mulekeragana olw'okwagalana mwefubirire okunyweza okussa ekimu okwa mwoyo mu ddembe eribasiba awamu mwenna nga bwe mwayitibwa mu kuyitibwa kwammwe muli omubiri gumu n'omwoyo gumu bye musuubira bye bimu Omukama y'omu bye mukkiriza bye bimu batisimu y'emu Katonda y'omu era ye patri muzadde wa byonna asukkiridde mu byonna abunye mu byonna abeera mu ffe ffenna ebyo Omukama y'abyogera Katonda yeebale. Katwebuulire n'okwebuulira okuva mu Zabbuli ey'23 olunyiriro olusooka okutuuka ku lw'omukaaga ekiddibwamu kigamba lino ly'ezzadde ly'abanoonya amaaso go ayi Mukama lino ly'ezzadde ly'abanoonya amaaso go ayi Mukama. Evanjiri evudde mu Luka omutwe gwe 12 olunyiriro lw'54 okutuuka ku lw'59 mu budde buli Yesu yagamba ebibiina nti bwe mulaba ekire ekisibuse ebugwanjuba amangu ago mugamba nti enkuba ejja era bwe kiba ate empewo bw'eva maserengeta mugamba nti wanaabaawo ekyeya era bwe kiba bakuusa mmwe mumanyi okuteebereza eby'omu ggulu n'eby'oku nsi buno obudde ne mutabutegeera lwaki mmwe kennyini temulaba kisaanidde bw'oyambuka embuga n'oli gwooza naye tabagana mangu naye ng'okyali mu kkubo aleme okukutwalewo omulamuzi omulamuzi aleme kukuwa musirikale omusirikale akusuule mu kkomera nze nkugamba nti omuto livaamu okutuusa lw'olimala okusasula nandibadde ssente emu. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristu wano bikomye ayi Kristu ogulumizibwe. Abooluganda abaagalwa njagala muwulire kajjampune w'abalagalidde mu bbwa waawano Yesu Kristo ebigambo by'ayogedde afundikidde abuuza ekibuuzo lwaki mmwe kennyini temulaba kisaanidde kubanga agambye tumanyi bulungi nnyo okubala embeera ne tulaba ndi enkuba ye ekire kikutewa nejja ne tujja bwe tuyeme ka empewo eveeno awanaabaawo kino ekyeya era bwe biba awo Yesu atwewuunyizza naye agambye lwaki ffe ffennyini tetulaba kisaanidde awo nno manya ebigambo ebizzeeko agambye bw'oyambuka embuga n'oli gwooza naye tabagana mangu naye ng'okyali mu kkubo aleme okukutwalewo omulamuzi omulamuzi akuwa omusirikale omusirikale akusuule mu kkomera nze nkugamba nti omuto livaamu okutuusa lw'olimala okusasula nandibadde ssente emu. Kakati twesabire Katonda atuyambe kubanga kati we bituuse waliwo okutangaala ng'omuyo ogutasse ensonzi ng'ekyokola twali tukimanyi n'amagezi twagalina naddala mu by'ensi naye ate mu by'eggulu nga munnange tuviriddemu awo tukombye mu kyakkobe ekyetungulu kitungununa bannange twesabire. Omuganda agamba empaka ennemeremu zikubya mu kyawe bannange Omukama atwagala tuli baganzi maaso ge ne waliwo ebimu nga tubiremera mu lwampaka bannange nze mbivuddemu bulembwe nga kinywa kyanku Katonda tumusaba atuyambe kubanga emirundi mingi tugenda ne tufuuka kimwa kitoole ng'omusajja ali ebbumba kwega ne tukola ebikolemu ngaati kulava emugga Katonda waffe tutamuweesa kitiibwa
yatuwa amagezi tugalina naye amagezi gavaamu lugezigezi. Twesabire Mukama atukwatireko. Yesu Kristu wano kyabadde ayogerako ng'agamba nti woza tabagana ne gwoza naye nga mukyali mu kkubo, kati wano yali ayagala tutabagane naye kubanga ekyamazima kiri nti ye ng'akimanyi ye mulamuzi gwe tujja okusanga eri. Kyava agamba nti tabagana mangu no mangu ne gwoza naye nga okyali mu kkubo. Buno bwe budde obw'okutabagana n'Omukama tutuuke mu kaseera kali nga bintu si bya bulegane nga ddiba lya nfudu, ng'ebintu bigenda bukwa kubwa malusu na dookooli. Tunaaba tumaze okukakasa Omukama nti tuli babe. Kati bino ebigambo Yesu byayogedde bikulu nnyo kubanga emirundi mingi buli we tukola ekibi tubeera tuganye okutabagana naye, naddala nga tuganye okwejjusa, tuganye okudda gy'ali ng'ate ayita mu gye gye ndi mwenna bazitowereddwa. Abantu balina emigugu, emigugu gituzitowerera naye ne bw'aba ayita mu gye gye ndi oluusi tumutunula kyamuli nga salambwa lya nsenke. Kati olwaleero ng'ayogera ebigambo bino tubiggyemu amakulu, okutabagana naye kituyamba kubanga obudde bugenda kutuuka nga ye mulamuzi ng'ayina kutuwa bwi musirikale kututwala mu kkomera gye batugambye gye tutaliva. Wali ono n'abawakana mbu teri puligatoli. Bagambe tetulivaayo paka nga tumaze okuliwa newankubadde ensimbi emu bw'eti ssente emu. Kale bagamba era byawandiikibwa byokka kwe tutunula. No. Ebyawandiikibwa weebiri ne waliwo n'okulambika okwamwe mutuukirivu. Kaakati mwe mutuukirivu yatulambika ne tutegeera kino. Era bwe boogera ku ttukulizo pagatoli oba puligatoli togamba nti nno bino ekereziya y'ebitaddewo era tebiriyo gy'ebiri. Yesu waggolooza gy'abadde agamba nti tolivaayo paka ng'omaze okusasula byonna. Ekyo ky'ekifo ntegeeza puligatoli gye tugenda ne tuwoza omusango gwaffe, ne tusasulira ebibi byaffe paka ye waawulira nti katusanye okugenda mu maaso ge. Kubanga mutuukirivu nnyo, si buli omuntu omala gatuuka mu maaso ge. Kati ettukulizo ye purigatole to purge away the sins, okuggyawo ebibi lye ttukulizo era kye kigisa purgatole. Tubeera mu kuliwa kulaba nga tusaasirwa. Kati gwe wenna abiwakanya ojja kukitegeera anti ezigala emmese ligira ku kamasu. Twesabire ebikola obukristu ne tubeera omubiri gumu nga Katonda bwe yayagala mu mwana we. Babitubuulidde batugambye muyise ng'abaalondebwa nga mwe bwe basaanye okuyisa, mubeere beetowaze ako kawulidde oluganda, batuufu bagumiikiriza nga mulekeragana olw'okwagalana. Njagala okubeka emmunyenyeso giyite tochi gy'owangaalira oba maka gammwe eriyo okussa ekimu, eriyo okulekeragana ng'abooluganda nga twagalana. Abantu baliyo beekuba bikonde, beekuba mpi, kuyombagana tewali kukkaanya. Families zibuliddwako, ziremeddwa okukwatagana, ziremeddwa okukwatagana kyokka nga bonna ba Kristu era bonna bakola omubiri gwa Kristu gumu. Ffenna tuli bitundu ebikola omubiri ogwo naye ng'eriyo nnyombo ndooliito tebessaamu kitiibwa, okwagalana tewali. Olinga bw'atunuula ebigenda mu maaso agamba nedda ddala bano ba Kristu baddala tebayinza kuba bakeera mu masinzizo, ng'omuntu agamba neffe twabaaki waka wano nga bakeera ne basoma era nga buli omu alaba ye, naye ng'ekibeera waka liringa ddwaniro, mpiiga, busungu, buli omu tawa munne ekitiibwa, kuyombagana. Abazadde mukwatagane n'abaana bammwe, n'abaana bajja kukwatagana nammwe bulungi. Bino ebintu mbyogerako kuba mmanyigi ebiri era mbiraba buli budde. Naye batugambye tuyisenga ng'abaalondebwa ngaffe bwe tusaanye okuyisa. Oluganda va mu kwewaana obukristu naye ng'ebikolwa ebyo tebiragirako ddala nti oli mukristu. Nga n'abakulaba beewuunya ne bagana y'ono eddiini kyambalo nti akyambala mu lumu n'akikoowa kiki? Boogera ku butuufu, oluganda oli mutuufu? Oyinza ogamba nze bannyiiza, sagala bamalako waya, bantawaanya. Gwe weeyisa otya nga tonaga nti bakutawaanya? Oyinza okuba gwe batawaanya. Batugambe tubeere bagumiikiriza, obugumiikiriza bw'otubulina. Muntu asobola okubeerawo nga talina mu wadde empeke y'obugumiikiriza
era ngo obutaba bagumiikiriza bitusudde mbuzibu bungi, oyogedde ebigambo bingi oluvannyuma lw'okumala okubyogera n'ojja ofuna amawulire amatuufu nga biri byabadde bya bulimba. Abantu omaze okubavuma, bonna obasensudde, abamu oluusi obakubye n'okubakuba, kyokka byonna by'obakoze tebikyavaawo. Bane tubeere bagumiikiriza, batugambye nga tulekeragana olw'okwagalana twefubirira okunyweza okussa ekimu okwa mwoyo mu ddembe eritusiba awamu. Fenna nga bwe twayitibwa mu kuyitibwa kwaffe, tuli omubiri gumu n'omwoyo gumu, bye tusuubira bye bimu, Omukama y'omu, bye tukkiriza bye bimu, batisimu y'emu, Katonda y'omu, era ye Patri, muzadde wa byonna, asukiridde mu byonna, abunye mu byonna, abeera mu ffe ffenna. Ku bigambo ebyo mba nkyayongerako ki? Tuli zadde eri abanoonya amaaso ga Mukama. Ne tunaganoonya tutya nga byatuyigiza tetubikwata? Nze neeyagalira mu Kristo, mwenegirisiza okkira ekigotto entulabo kisanga mutaka kiba kya mugwagwa, oyo yansobozesa okubeera nga nange mbeera kitundutundu ku mubiri gwe ekereziya. Kati byonna byayogeddeko bye nsaba Mukama nyambe enfune, nammwe mbasabira mu bifune. Tusse kimu, twagalane, tubeere batuufu, tubeere bagumiikiriza, tunyweze okwagalana nga tulekeragana. Ebyo biba bituwulidde, ebyo binaaba bitulemye nga mu butuufu tetubirina, ne bwe tunaaba bagezi, amagezi lujja kuba lugezigezi. Naye Omukama atubuulidde, twaba kifa batasobola kulaba kituufu ekisaanidde. Kale twesabire Omukama atukwatireko, tubeere abatuufu, tukole ebisaanidde, tubeere n'ebyo ebitusobozesa okuzimba omubiri gwa Kristo nga ekereziya. Katonda nayongera okufuna ettendo n'ekitiibwa, wamma obwakabaka bwe ne bwanya era ne butinta ng'ekiryo eky'enkuba. Nze Reverend Father Godfrey Katose mwogerere okuva mu kiko kya Trinity omutuukirivu e Kamwokya. Mbagaza olunaku olungi n'omukisa gw'Omukama byonna. Nyaffe Bikira Maria, bino byonna byonna Omukama byagala tubeere, gwe wabibeera, naffe tuyambe tubeere nga ggwe mukola Katonda kyagala. Mirembe Maria, ojjudde ennemu Omukama ali naawe. Owe bw'omukisa mbakazi bonna, n'ezo omwana w'endayo ne wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda, tusabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Nze Reverend Father Godfrey Katose mwogerere okuva e Kamwokya. Mbagaliza omukisa gw'Omukama byonna. Mukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omuyinza buli kantu paatiri ne mwana ne mwe mutuukirivu gubakeko okusigale nammwe emirembe gyonna. Mweraba.